waffe yebazibwe. Mukama mulungi ate ekiseera kyonna tubaliriza kyaki saba okwebaza Katonda olw'obulamu bw'owooluganda Ssebuufu Mukama gwe yawummuza. Kale katuyimirire. Mwaka w'empya Alhaji Lt.Ssebuufu Sengendo baddeyo amabugo ga kasirimu kamu kayambeko mu nteekateeka y'okwolekera mukadde waffe. Mwebale nnyo, mwebale ddala Alhaji Lt.Ssebuufu Sengendo owaka w'empya meya 2026. Yeyanzako yange mukkirize atwepite ezo njinjawo Isaac muyimira sayidire sayidi oyifaananyi n'asobola okuba obulungi muyimire sayidi bataata nga namwe mweteekateeka Batata na moja na simala badibuli ekimuli ekyokusatu tugenda kuva mu b'enkima omwaka omusika wa Lt.Ssebuufu Ssebuufu. Ab'enkima abaliwo mujje mwebale nnyo ab'enkima
Nakagwa Jubifi yakoze kikeeki muri kyo. Familia ya Nakagwa Jubifi yakoze kikeeki muri Yabo oya ni Amerika tali naffe. Nabonya Jubifi, familia ya Nabonya Jubifi yakoze kikeeki muri kyo. Familia ya Samueli na Musanga mujye museke kuri abana bawe. Mama ya museke kuri Utumwanikire ko waggulu. Yabo mugazuwe Sembereke. Muziki sa
wakati mu bulamu tulikufa tunaddukira eryani okubeera wabula eriggwe ayi Mukama alina obusungu obw'ensonga ebibi byaffe naye ayi Mukama Katonda omutukuvu ennyo era asinga bonna obuyinza ayi omulokozi omutukuvu era asinga bonna ekisa olw'obulumi obungi obw'okufa tunayimba oluyimba nga tuteeka Ssebuufu Mugana bayimbe nga batuma oluyimba 3:8 okuziika abooluganda bw'oba oli wala tukusaba obutakanyuka musenyu tujja kufuna ekiseera ffenna tuziike tulowooza nti maama n'abooluganda bali wano katugende mu maaso n'ebyokuziika kubanga Katonda ayinza byonna ayagadde olw'ekisa kye ekingi okutwala we obulamu bw'obooluganda ono omwagalwa afudde Godfrey Ssebuufu tetwatuteeka omubiri gwe ettaka mu ttaka enfuufu mu nfuufu enfu mu ffu nga tusubira nga tetubuusabuusa nga tutegeredde ddala nga tuliraba okutuukizibwa eri obulamu obutakoma bwa Mukama waffe Yesu Kristo alwanyisa emibiri gyaffe ekitali gya kitiibwa yoka ekifaanana n'omubiri gwe ogw'ekitiibwa era ng'amaanyi g'amangi akoleramu ye bwe gali agalimisa okwejeemulira ebintu byonna byonna awamu nawulira eddoboozi eriva mu ggulu nga ligamba nti wandiika nti baweereddwa omukisa abafu abafiira Mukama waffe okutanira leero weewaawo bw'ayogera omwoyo balyoka bamule mu kutegana kwabwe. Ayi Mukama otuddiremu, ayi Mukama otuddiremu kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bwo bujje, byagala bikolebwa mu nsi nga bikolebwa mu ggulu. Otuwe emmere yaffe ya leero, otusonyiwe okwonoona kwaffe nga ffe tusonyiwa abatwonoona, otutwala mu kukemebwa naye tukole mu bubi. Amiina. Ayi Katonda ayinza byonna, emyoyo gy'abafiira wano Mukama waffe gy'oli baba balamu, era emyoyo gy'abo abakkiriza gimala okuva mu kuku guno gw'omubiri gibeera nawe nga gisanyuka. Tukwebaza nnyo kubanga oyagadde okulokola oluganda no Godfrey Ssebuufu mu nnaku ey'omu nsene y'ebibi. Twegayirira oluyagala olw'ekisa kye ekirungi okutuukiriza amangu omuwendo gw'abalondebo era n'okwanguyaku obwakabaka bwo. Ffe wamu nabo bonna abafa nga bakkiriza amazima erinnya ly'ettukuvu, tulyoke tufune essanyu lyaffe erituukira eritabulako ery'omubiri n'ery'omwoyo mu kitiibwa kye kitakoma ekitaggwaawo kubwa Yesu Kristo Mukama waffe. Ayi Katonda w'okusaasira, Kitaawe wa Mukama waffe Yesu Kristo, oyo kwe kuzuukira n'obulamu, era buli akkiriza oyo aliba mulamu newankubadde ng'afudde, na buli mulamu amukkiriza talifa emirembe n'emirembe. Eyatuyigiriza omutume w'omutukuvu Pawulo obutanakuwalyanga ababakira mu ye ng'abatalina ssuubi. Tukwegera n'obwombeefu ayi Kitaffe okutuzuukiza ffe mu kufa okw'ebibi eri obulamu obw'obutuukirivu. Bwe tuliva mubiri guno tumule bwe tutyo mu ye nga bwe tusuubira nti owooluganda no Godfrey Ssebuufu bwawumudde, era mu kuzuukira okw'abantu bonna ku lunaku olw'enkomerero tulabike ng'abasimbwa mu maaso go. Abeera okutegeera nti gwe Katonda eyawa
ate gwe Katonda oggyeewo okusinga ennyo ennyumba eno eya taata ne maama Balule, abaana abazzukulu era amu n'abooluganda. Era tusaba Katonda affe ayinza byonna abantu bo nga bagenda okuddayo bwe yabaleese n'emirembe, kale Mukama beera omukulembeze waabwe. Era kyenva nsaba omukisa gwa Katonda ayinza byonna ogwo gwa Kitaffe, Omwana n'Omwoyo Omutukuvu kusooka okubeere ku maama Lule, kusooka okubeere ku baana b'omugenzi ono, kusooka okubeere ku mwe mwenna nga muddayo ku mulimu kubavaako kaakano n'emirembe gitaggwaawo. Twagala kwebaza ekiseera